Mulinya lya part linye lya mwana nelya mwe mutukirivu amina mbaniriza nyaboluganda mukwebula kwa foko lwa lero omukama abukeseza banange lero nakula mande mwiki ya fe ya 20 mbudde obwo mwaka erange nakuzo omwezi ziri 19 omwezi guno gwenyine ogwa muwakanya August omwaka 2024 Katonda yogera ko jetuli kigambo kyekyolwa lero kikino ngesome erisooka livudde mu kitabo kizekeri omulanzi mutwe gwa 24 enyiriro 15 okutuuka ku 24 omukama yajja jendi nampita ngagamba nti omwana w'omuntu ndi kumpi okukujja kwoyo gwolabako n'osanyuka ate mu kaseera k'otulindiridde naye togeza n'otema ebiwoobe togeza n'okaaba oba okuleka amaziga g'okukulukuta sindira muli munda toyingira mu byakukungubaga mbyakukungubagira mufu omutwe gwo gusibeeko ekitambala kyagwo onanike engatto zo mu bigere ebyo tobikka kirevu kyo tolya na mmere gye balya mu kukungubaga kino nakibuulirako abantu mu budde obw'okumakya ate mukyala wange n'afa akawungeezi era enkeera nakola nga bwe nalindagiddwa awo abantu kwe kuŋŋamba nti totunnyonnyole makulu ebikolwa bino ng'ebitegeeza ku ffe nze kwe kubaddamu nti omukama ayogedde nange n'aŋŋamba nti gamba ennyumba ya Isirayiri nti omukama Katonda agamba nti ndi kumpi okwonoona ekifo kyange ekitukuvu gwe kyeweewaaniramu nti ge maanyi go kye mutunulako ne musanyuka n'emyoyo gyammwe kwe gyewunzikidde n'abamu ku batabani bammwe ne bawala bammwe be mulese emabega balifa kitala era muliteekwa okukolera ddala nga nze bwe nkoze temugezanga ne mubikka ebirevu byammwe yadde okulya emmere gye balya mu kukungubaga ebitambaala byammwe muli baakubisigaza ku mitwe gyammwe n'engatto zammwe nga zibali mu bigere temugezanga kutema biwoobe oba okukaaba muliyongobera olw'ebibi byammwe ne musinda mwekkana mwekka Ezekeri yeke kabonero kummwe muteekwa okukola nga ye bw'akoze era kino bwe kirituuka olwo mulitegeera nga nze Mukama ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire n'okwebuulira okuva mu kitabo ky'amateeka omutwe ogwa 3:2 olunyiriro 18 okutuuka ku 21 ekiddibwamu kigamba waleka Katonda eyakuzaala waleka Katonda eyakuzaala evanjiri evudde mu Matayo omutwe gwa 19 olunyiriro 16 okutuuka ku 22 mu budde buli ne wajjawo omu n'asembera n'agamba nti muyigiriza omulungi n'akola kirungi ki okusobola okufuna obulamu obutaggwaawo ye n'amugamba nti ombuulizaaki ku bulungi anti omulungi ali omu ye Katonda naye obanga oyagala okuyingira mu bulamu kwata ebiragiro oli n'amugamba nti biriwa awo Yesu n'amugamba nti tottanga toyendanga tobbanga tojuliranga bya bulimba kitaawo ne nnyoko basangamu ekitiibwa oyagalanga munno nga gwe wennyini bwe weeyagala omulenzi n'amugamba nti ebyo byonna nabikwata okuva obuto bwange nkyabulwako ki ate Yesu n'amugamba nti oba oyagala okubeera omutuukirivu genda otunde byonna by'olina ogabire abaavu obugagga olibeera nabwo mu ggulu ate jangu oyite nange omulenzi bwe yawulira ebigambo ebyo n'anakuwala n'agenda kubanga yalina ebyobugagga bingi ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe
Banange muganda agamba nalwalwa ya Janetu akirana yanguwayo ajirawe ngalensa. Banange nze nakubye dabu male era nteredde buwombo. Nteredde bubya obuwombo bwewunzika. Omukama olwali ayogera ku gye tuli. Katonda alina ekintu kyatulaga olwaleero. Atulaga nti mu kumugoberera tugenda kugezesebwa. Ate ebigezo bijja kujja mu ngeri oba oli awo gye tutategedde. Bannange, Omuganda agamba embwa yange tebba ng'eyise ku lwataba. Baba boogera ku lwaniko olwataba. Olwaleero ojja kubeera oyina engeri gy'ogezesebwa ow'oluganda. Naye ng'olowooza nti oli mugumu nnyo. Obulamu bwaffe ebigezo bijja ne tugamba ebyo nze kino nkisobola nja kukiyitamu. Kugamba oba oli awo ne tulowooza nti ebigezo binaaba bye bimu. Ne waliwo ebigezo ebijja okujja owulire ddala ng'obukristu bugezeseddwa nnyo. Olabire ddala ng'oba oli awo bulijjo weewaanira bwereere nti gw'osobola bulungi okugumira ebizibu n'emisaalaba egiri mu bukristu. Musajja wuuno agambye nti ye byonna yabikwata dda nti abuuziza Yesu nkole ki okuyingira mu bulamu obutaggwaawo. Yesu amugambye, ssebo kwata ebiragiro, era naye n'amwanguyira n'amugamba ebyo nna nabikwata dda okuva obuto bwange. Nkyabulwayo ate ki? Yesu n'amugamba, wange kakati genda otunde byonna by'olina. Ebigambo bino si byangu nnyira tebadde byangu. Omuntu ono teyali agadde kubiwulira kubanga ekisookera ddala amugambye nti oba oyagala okubeera omutuukirivu genda otunde byonna by'olina obigabire abaavu. Ekyo kye kisoose. Wulira ekitundu ekyokubiri. N'amugamba nti obugagga olibeera nabwo ate jangu oyite nange. Kakati ebitundu biri bibiri. Ekisooka kutunda byaffe tugabire abaavu, ekyokubiri tuyite n'Omukama. Obadde okimanyi nti osobola okugamba nti anze kitundu kyange nkizannye bulungi. Kakati ate kiki? Ne waliwo ekitundu ekyokubiri. Agambye oyite nange. Okuyita n'Omukama ekisooka kitwetaagisa okutegeera embeera ze. Ate ne tuzaagala oba nnungi oba si nnungi ne tuzaagala. Nno kyali kitegeeza omusajja ono yalina okukyusa obulamu bwe. Oba oli awo obulamu bwe yali ayita nga tebukwatagana na bwa Mukama. Olwaleero osobola okubaako engeri gy'oyitamu ng'era ogamba era tewali buzibu era kyekyo. Nze ndi mugoberezi wa Kristu, byonna mbiyiseemu, kyandagira kye nkola. Kati bw'anaaleeta ekizibu ekisingawo kko, ojja kukizuula nti oba oli awo tolina nnyo ky'amaanyi ky'obadde okola. Kikiri kye nabagambye nti Omuganda agamba embwa yange tebba ng'eyise ku lwataba. Kati olwaniko lwataba embwa eba erwagaza ki? Naye bw'ogitega ennyama lw'okakasa nti oba oli awo aba muntu twaligambye naye alimu engalo empanvu esobola obutagumiikiriza kubanga baleese kyeyagala. Ebisoomoozo tebyenkanankana mu bukristu waliwo bye tugenda okusanga nga bizitowa ng'oba oli awo bikira ku bye tuyiseemu. Olwaleero twesabire enneema ey'okwagala Omukama. Okumwagala kitegeeza okwevaamu okukola by'ayagala ate mu ngeri esingawo. Engeri esingawo y'eruwa y'ey'okumugoberera. Kale nno okwo kusoomooza kw'amaanyi. Mu ssomo erisoose tuwulidde abaana ba Katonda ba Isirayiri nga Ezekyeri abatuusaako obubaka obwali buva eri Omukama. Mujjukire ku lw'omukaaga wiiki ewedde twawulira ng'Omukama yeemulugunyiza eggwanga lye Abayisirayiri be yageraageranyaako ku muwala gwe yalabirira obulungi n'amwefuulira n'akakasa nti abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu. Ng'amuwadde buli kimu, amulabiridde olufuuso omulungi buli kimu nekitereera, kakati Katonda n'amukuba amabega. Naffe bwe tutyo bwe tukola. Era Omukama ng'alaga nti abantu bwe baali bamuvuddemu bakoze ebitajja bavudde ku ndagaano. Ekyo nno mu lulimi lwa Bayibuli yakiyita bwenzi. Baava ku Katonda omu omulamu yabajja mu buddu ne basinza balubaale. Ekyo nno kyali kitusoomooza era nakati kyatusoomooza kubanga ffe Isirayiri omupya, ffe bagole ba Kristu
n'olusi tuva ku Kristo ne tukola byaffe kakati eyo ne tuvaayo olwaleero nga twebulidde okuva mu kitabo ky'amateeka batugambye nti waleka Katonda eyakuzaala olaba nga kikwatagana bulungi nnyo n'obubaka obwo kakati kino kye tuwulidde mu ssomo ly'olwaleero era Ezekyeri omukama amulaze nti okubonaabona kwagenda okuyitamu kulina kye kutegeeza abantu ba Katonda bamuvuddemu ebya Katonda babikubye amabega bakola byabwe obaka nga buno siwali bwangu bwakutuusa eri abaana ba Katonda ba Isirayiri Katonda kyavudasa la magezi n'agamba ono yennyini Ezekyeri agenda okubutuusa eri abantu ye kennyini kasooka ayite mu mbeera eyo ey'okukungubaga ey'okulumwa nga muggyeko omuntu we era kye kino kye tuwulidde waliwo emirundi mingi Katonda lw'ayagala twambale embeera bwe tumala okugiyitamu ejja kutwanguyira okutegeeza abalala oba okubatuusaako obubaka obutali bwangu nga ffe ffennyini tusoose okwambala embeera olwaleero bwe tunaagamba abantu nti okwetikka emisaalaba kitundutundu ku bulamu bw'omukristu kijja kutwetaagisa okuba nga naffe tulina emisaalaba gye twetisera gye tuyiseemu kakati Ezekyeri yasooka kuyita mu mbeera eyo awo nno n'asobola okutuusa obubaka obwo eri abantu nga teyeebuzaabuza kyabagamba akiyiseemu abooluganda twesabire enneema ey'okwetikka emisaalaba gyaffe mu bulamu bwaffe ng'abakristu twesabire omukama atukwatireko ate emisaalaba bwe tugyetikka obulungi munnange gye gitugumya era gye gituwanguza Katonda oyo atukwatireko atugumye era atubeere mu mbeera zaffe zonna ennyangu n'enzibu Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity Omutuukirivu e Kamwokya banayimbagaliza dimansi eno ennungi ntegeeza wiiki ebabeere ya mukisa mu byonna bye mukola era bibagendere bulungi omukama ng'atugumya era ng'atubeera mu mbeera zonna ze tuyitamu nga tulangira amawulire ge agasanyusa omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakkeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba. Mulinya